Mungi inga bonda besawa zino. Mwenva kuro karo Afrika mbanjo lekede kuwafi mu Uganda. Pala msisa wako banyeba ni basawa mwena. Awa pala ngina mambeja wako ya kapa kabono besango mu Uganda. Kansuweti mwili mungi. Mwepale kora, mwepale kovida mwati mwagara gara nsi ya mwe. Mfundi kila ni mkampala mkono wa chiso. Nye mtewe kansuweti mwili mungi mwena. Mwepale kora, mwepale kovida mwena kura sande. Manyinti amo mchari masinzo. Awa mavu deo dawa na mugenda bugenzi. Na ye, mwepale mjoli. Urabile na kuyo nebiru njibyo yofunye mwusi nenga mbatumede kumwe na nguri muna Uganda limu Uganda nadala bitu nbiye mbinye kansweti mbibu nji alright mbimaru babu uzako echokula mchimanyo kubasa msasanya katambika na kumanja ila katambule buli wamba kafune then tujoketu gende maso okura program kapo inaiba uyuruwane gena kubeda achimpo oze na inga ankambwe muko yene ya katu kechokula chimanyi vidi gena kubeda ampo ya achimpo oze na inga ankambwe muko kari mkusabu taginga kusabu usiri ya inga katambika no oina bantu 10 sharingira ko muenda akamwa kasigaze ko account iyo then bo maro sharinga okome 1 bwe maro basa ko sharinga ngira mo tagingire salonga mulenge je wasanya ko chat spita mayiga nsa mo tagingire ko abataka abakuru bika bajja febonna buli mukuru wa chikai na gomanyi mweta ku video eno ngira mo tagingire wano abalenge naba mbeje basava ne banava bonna ababuganda omuntu yenna aliranye empologoma ya Buganda aliranye Ssaabasajja Kabaka nsaba muri makusaba amunnu mire kutuwa motegereze ndi muzukuru wa mazige atuusa unakula sande gabuli jomba afutu badde mengo mbulange mengo antu dawu tuogere ensongezo kale malo basa ko kompitira abantu abasigadde bonna bano ba state agents ne basora jokota bayina okujja bajibera kubanga kibaka katako ko jokulya byenjogera ate bamanye kiki bagenda okuzaako na bikibe esonywa kale bo kuli Museveni mwehozi ne batabani bebonna mbetaga bajje wano wanambiro then tuleko tugambe ebigambo ngoyo tuino bigambo bulungi bwabyo bwe mmala okugamba ebigambo ebyo ngenda kuyisawo obulango bugenda kubeera busatu mmala okusongola ngulo busatu then tusimbule video alright obulango buno busoma bwe buti akalango akasooka ka naku rancha ngina kuzo mwezi 18 rugina kwera ra baraza runaku zimuku naku ezali ezekinyika gobe mu Uganda oluva nyu baganda baffe ba comrade abattibwa echo nonero mwezi gwe 11 mwaka 2022 mukwekalakasa okwali mu Uganda baganda fubanji bawa mebattibwa abatumanye ko mayitire unako tuita Black November kale unaku rancha kuchitebe cha fecha Uganda kuchigati kuchitebe cha fecha National Platform ekisangwa ekavule Makerere mutegekeddwayo okusaba kw'okujjukira emyoyo gy'abagenzi n'abo abakyali mu kutulugunyizibwa mu matulugunyiza ag'enjawulo okuba nti babasabira n'okumanya kyekigenda okuddako na kurenca kale wenna wenna asobodde okubanga osobola okubanga otambula n'ogenda ku kitebe kyaffe kya National Platform nkya kavule saa zijja kuba ndozere emisi etandika saa 4 n'abogezi abajja kuba ab'enjawulo abagenda okutusindikiriza essaala ezitali zimu oba endala kalu na kurencha kusawa zija kubanga nyanenga kera ko sawa nyando zimese ja kubeta ntse kalu mukulembeze mwana bakola na bakulembeze ba National Platform una kurencho gero kubelawo ngaba julizi mukusabira baganda bafa ba comrade abawo ambibwa amuni batiba mwezi ogwe 11 mwaka 2022 mwaka 2022 so chetuita Black November una kurancha so nako zali 2018 19 zali nako za kazigizigi ako nkamaze right ekibiina kya National Platform mu ggwanga lya UK saako ne chapter yaayo kwogatta People Power era mu ggwanga erya Bungereza bakutegeeza ngenda ku z'omwezi 23 omwezi guno gwennyini gwa November omwaka 2024 ku ssaawa 5 ezamkumakya okutuukira ddala ku ssaawa 10 ezakawungeezi bakugenda bakutegekeddeyo okwekalakasa okw'emirembe okujja okubeera mu ggwanga lya Bungereza mu kibuga London nga era kino kijjukirirwako baganda baffe bonna abattibwa dictator Yoweri Tibahaburwa rutabaisula mutabane wa kale kyensiye te mzizide nsanga bisibe na nyini kabiyonje tambula era mu November nga 18-19 omwaka 2022 merere bakuwe tokwe kalaka saka kugenda kubera ku kitebe kya Uganda mu Bungereza mu London London address eri 5859 Trafalgar Square London WC2N5DX Nibaganti wala kumanyi visinga wa oja kubila ba test wa mkolo guno. Oba kugenze ku email ya abwe. Somanti official UK people power at gmail.com. Oja kuba osula okuba funaguru njinyo. Bakubulile okwe karakasa kuno. Jengeje gendo kutambla. Strict tuagada banyambi. Tueta agaba antu abagada nchuka chuka. Alright. Kamisa unakano kamuka uwe. Alright.
era people power nope UK chapter ba ugambye nti wakubadde tuli mbizibu ebyokulwanyisa yosere ate era ebeera akaseera akokufunamu eddembe n'essanyu okweyozaako ennaku sikuba nti otugubala nga anyiigidde mu kaleega n'ensonga eyo people power nope UK chapter kutegeeza nti bategeseeyo akabaga akakomekkereza omwaka guno kebayise Christmas party ng'akajja okubeera nako z'omwezi 13 November kajja tani ka saa 12 ezakawungeezi kakomekkerezebwe ekiro ku saa 6 bakutegeezezza nti kajja kubeera ku Positive East 159 End Road Bethel Green London E14HU ng'oyagala okumanya ebisingawo ojja kuba ku nnamba eno kasalaba 4 5 9 7 7 3 6 0 5 5 oba ojja kutuukirira ku official UK people power at gmail.com entrance wano entrance ndoza bisingawo tebabi ntereddeeko nendoza entrance bangambye ejja kubeera yabwerere ndoza akalanga ako nawo kankamaze bulungi nnyo kenyini kebategeezezza ndoza kankabasomere mu lufuutifuuti lwakawandiiseemu nze wali nkanyonnyodde mu Luganda kasoma kwe kati people power nope UK chapter end of the year Christmas party it will take place on 30th November 2024 time 6 PM up to midnight entrance is free of charge location or address Positive East 159 End Road Bethel Green London E14HU. For more information, please contact this number +44 75 97 73 60 655, or you can visit, or you can send them email, or you can contact at their email address officialukpeoplepower@gmail.com. The entrance is free of charge. That is the end of the year Christmas party. Kale mwenna abaagala okulya okunyenyagali benjole n'okuwanyisiganya ebirowoozo ebizimba omukolo ogwo ogenda kubeera mu ggwanga lya Bungereza nga gutegekeddwa banywanyi baffe ab'ekiwayi kya National Platform ne People Power mu ggwanga erya Bungereza. Kale ndoza mukawulidde bulungi mu mwaka mpandiikidde temwekwasa nti sabasomedde kalango kammwe awo tuba tuvuddewo. Njala tugende ku kalowoozo ka leero bwe mmala obbala obba wa kalowoozo then ndyoke nkulabiddako. Alright. Akalozo kalero njara kagendera bana Uganda mwenna. Jemuli mu nsi yonna naddala bagenda okunyonya ensimbi wabweru w'eggwanga Uganda. Omuntu ali mu diaspora ye muntu abuuse ensalo ya Uganda n'agifuluma. Oba oli Tanzania, oba oli Kenya, oba oli Congo, oba oli Rwanda, oba oli Burundi, oba oli Middle East, oba oli Europe, oba oli mu America, oba oli Canada, oba oli UK. Kana akalozo njagala kakuwa okampudize bulungi nnyo era okansaliramu kakutuukeko. Politics aside, kano kalowoozo njagala kakuwa. Wattu kagende buli munnayuganda na gy'oli. Ensoko ekyusa maaso ate nga n'envubo okyusa. Lwaki? Nazzi kuno ensi z'abazungu tezaatulinangako buzibu naddala abaddugavu abajjanga mu nsi zaabwe. Naye ebizibu gye bikomye okwetuuma mu nsi zaffe ez'abakaddugala naffe gye tukomye okuba nga tuziddukamu ne tujja mu nsi z'amagulu meeru nabo batandise okutufumbira emutwe nga ffe tuba tufumbira ebigere omabaga nti wakufumbira emutwe mufumbira bigere nemwenkanya evvumbe. Nabo bataddewo enkola etandise kati okunyigiriza abagwira abajja mu nsi zaabwe. Kale mu ngeri eyo akufumbira emutwe mufumbira ebigere kano kalowoozo kale kagenda gye muli. Nga bwe tukimanyi ffenna nti omusajja yenna oba omukozi talira nsimbi ku nsi bbiri olina kulondako kimu eithe ensimbi oziriramu ku butaka ngoma zizikuŋŋaanya oba oziriire eyo gye wagenda okupakasa. Tekikuwa buvunaanyizibwa nakulabika bulungi ng'omuntu obuvunaanyizibwa okuddira ku nsi etali yeewaamwe oba eyawoowe ne weekyakalirayo n'otandika okweraga nga alina ensimbi wali tebaagala kumanya wattu kubanga baalabaalaba dda n'ebizibu balina bingi nnyo. Nga bwe nkugambye nti ssente tebazirira ku nsi bbiri naddala ffe abapakasi ngenda kukosaba ekigambo ky'omuganda wange. Wonna w'oli mu nsi nga wagenda kunoonya obuddamu n'okufuna emirimu n'okufuna ssente ngenda kukusaba buli kikumi ky'essente ky'ofuna ng'oli mu ggwanga eryo gy'oli oba olina ebikwogerako oba tolina bikwogerako kubanga ne obanga olina ebikwogerako era steve naawe ojja kubanga owuliza meseji eno nkuddamu oba olina ebikwogerako oba tolina bikwogerako njala kukusaba tebaliira ssente ku nsi bbiri
akajjo wona kukemanya ejanze tilibuka na nzige buli wakola akasente koko na kubuli 10 kyengendo okutera ko bwekiti kubuli 10 kyokola mu nsi muli nkusaba okwateko siringi 30 nkiddamu nkusaba kubuli nsimbi 10 kyokola nkusaba okwateko siringi 30 ozisindike ku butaka owa mu Uganda obeke ekintu kye wetandikirawo nkiddamu nkusaba kubuli sente 10 kyokola nkusaba okwateko siringi 30 mu bukubyo bw'ekika ekyawaggulu ne mu butiitizi ne mukweralikira nti Uganda erijjudde babbi nkusaba okole risiki otekeyo siringi 30 oteke ekintu kye bayita projekiti ey'obukadde togenda kaddiira bulaaya mwenna mukimanyi bulungi nnyo nti woza emyaka 6-5 bakulinga off mu diaspora oba nsanvu ekinene nnyo ne bakusindika mu shelters yensonga lwaki ne baganda bafa bave ebuddugavu eno mu baddugala bwe bagenda mu bulayi emirimu gye bakola gya kukuuma bakadde nakubalabira nakubayonja gye gy'emirimu kitegeeza naawe gw'oyonja time egenda tuuka nga leba ino kuyonja naye ng'ate ewaffe mu Africa okyasobola okwebeezaawo n'okweyimirizaawo ng'ate okyayirawo enkola ey'abaluganda abakola emikwano basobola okulabirira kye tuyita extended families eyo teriyo extended family ngenda kukusaba akasente k'okola konna jake bitundu 3 ku buli 10 obisavinge okole project ya Uganda olw'ensonga nti gwe emyaka gy'obukadiddemu mu America oba Bungereza oba mu Canada e Uganda oba okyali kalaso era oba okyakola ngenda kukusaba tokwata sente zo n'ogamba mbu ngenda gula ennyumba mu America ngenda gula ennyumba e Canada ngenda gula ennyumba e Bungereza ngenda gula ennyumba mu Europe oba Middle East okootakoota mugaalo monde oba okunamira muzibe kupata jja kulaba olw'ensonga nti mogaji bwere gwako yes ennyumba ejja kuba iyo naye olina okusasula bamuyita council tax ate olina okusasula ground rent kitegeeza ennyumba esigala sijjo era bw'omala ogisasula jjukira nti eriyo akaseerako okukaddiwa naye oba tofudde era ennyumba bagenda gikujjamu ng'abaana bakaddiye abaana bagenzi ennyumba bagikujjimba kutwale mu shelters ez'abakadde obeereyo ennyumba council egitunde oba egipangise ng'ejjamu sente ezikulabirira ate omala ofe gavumenti yeddiza ennyumba eyo ŋŋenda kukusaba nga tonnabaako malala nakwefula kyotali ne bw'ogenda mbambuka mu bukiika ly'omukiika kkono ewaka wasigala wasinga bwe mulaba nga bali ku mitimbagano bali mu kulya ssente bali mu kuzina ekyo kigumaaza ng'ente ekuma mu kyoto oba efuuwa mu kyoto bw'owulira essagoloozo ekumamu kumbe yo eri mu kufuluuta yeeba sisaagala weefuula ente tofuluuta muli bantu bakuvu ne bw'onookola otya oyina okudde wammwe so ngenda kusa buli 10 kyokola esiringi 30 fuba okulaba ng'ozize wammwe kubanga nda olunaku lujja kukya ng'olina okudde wammwe kambuukire jjajja wabuukidde tosobola kutuukawo ke kabadde akalowoozo ka leero era nkafundikidde katugenda ku program okusookera ddala njagala kutwala okusaasira kwange.